Abantu abasinga bwe bawulira eyeetaaga obuyambi bakikozesa ng'abazze okuyamba, wabula nga beenoonyeza byabwe. Ne ku Jauhara Nabasirye ow'e Mulago mu Kiwonvu Zooni, kati ow'emyaka 17, naye abasinga bwe bakikoze okumufunirako entandikwa okuva mu b'ekisa. Nabasirye amaze emyaka 10 ng'ali mu muzigo wano ne nnyina ng'ayavula bwavuzi ekimbe kyamugongobaza eyali yeetambuza takyasobola. Yafuna musujja kale ng'atandise okuyimirira, ng'anaatera okutandika okutambula, afuna omusujja ogw'okwesika, gwe gwamutuusa ku ekyo, naaba nga tayavula, nga talina kintu kyonna kye yeekolera. Tumutwalanga mu ddwaliro ne tumuzza, ne tumutwalanga mu ddwaliro ne tumuzza. Ekyavaamu n'aganira ddala wadde n'okutuula. Kati nze maama naŋŋamba omwana mumpe, ne mumutwalira maama. Kale maama yanyiganyiganga ku bidagala n'asobola okuba ng'ayimirira n'atambula n'omuggo, ng'atambula n'omuggo bw'ati, ne mmukomyawo. Prose Namwebe, nnyina wa Nabasirye, agamba muwala we yaliko obulungi nga n'okusomaasoma, wabula ng'ali mu kibiina ekyokusatu P3 yalabira awo ng'omwana yeetaaga omuggo okutambula okutuuka kati ku kwavula. Amagezi Nabasirye g'alina mayitirivu nti ne bw'addayo kati abasoma abakubya kaga, nga kati ayagala amuyamba asome ebyemikono. Ekyamutuusa okubeera bw'atyo nga bw'ali, waliwo ekitongole ekyamusanga ku ssomero we yali asoma. Ku ssomero yali asomerayo nga ayavula, ng'atambuza muggo. Yatandika okutambula omuggo, era okumujja wa maama namuleeta atambuza muggo ogwo, ng'asimba bw'ati n'atambula, ng'agenda n'akima n'amazzi, n'omutuma n'ebintu ku dduuka n'akaveera n'abireeta. Kaakati bwe yatandika okusomera wali kasomero kali wali ka nasale, we bajja ne bamusanga ekitongole ekyo ekigamba kigenda kumutwala bamulongoose amagulu, bamulabirire, bamuweerere. Neŋŋaana ne mbagamba omwana wange muleke atambuze omuki omuggo. Ne bagamba toyagala kuyamba mwana, tugenda kukwata tukusibe. Nange nentya, neŋŋamba kale omwana mumukole ki, omutwale. Ne bamutwala e Katalemwa, yamalayo mwaka. Naye Katalemwa mu kumalayo omwaka nga buli ssaawa bakubira essimu, siina ssente, owulidde, siina ki, nalina akadaala nga katunda nnyaanya, naye nga buli ssaawa bakubira essimu, leetera omwana ssente ez'okulya, leetera omwana mugulire kino, omwana talina kino. Naye ng'ate bamutwala bagamba bagenda mufaako buli ki. Saasasula ssente za bujjanjabi, naye natambulanga buli ssaawa kuba baali bamuteerako omukozi, nga nina abaana abalala abato, owulidde, nga siina ngeri ki gye nnyinza kukola ki kubeera ku kitanda eri nga n'abalala bakola ki, banneetaaga. Ne bateekako omuki omukozi abamulabirira, naye nga buli ssaawa kino kiweddewo, leeta kino, naye nga siina ki, siina ssente. Mwaka mulamba gwe yamalayo, naye nga ngenda ne mulambula nga ntwala ebintu, sukaali ng'oyo. Kaakati ne mbeera awo sikola mu akadaala, ne bagutwala bammanja ssente, sikyalina ze nkola ki ze nsasula, naye nagugula kaleerwe omudaala ne bakola ki, nensasula, nensasula nga nentuuka nenemererwa ne bagutwala, era nakati sirina kyenkola. Nabasirye yeevuma abaasooka okumuyamba. Eno yavaayo bwe yakizuula nti baamufuula ddaala okulinnyirako, nga yatuuka n'ekiseera ng'afa obulumi ne beetamwa abantu abatwala muwala we mbu bamuyamba. Ababbi bano baatuuka n'okumusibako mu kkomera batwale omwana. Bamundeetera okumunzirizaako awaka, kandaba omwana takyakola ki, bamusiba ebyuma ne babimpa mbisibe, naye namusibanga ebyuma, nagenda okulaba omwana eyali nga takyasobola nakuva kusimba kugulu wansi, ng'amagulu gonna muno gakola ki, gakankana. Kati olwagira ne bakomawo ne mbagamba omwana kiki nga takyasobola dde okukola ki, ne bamutwala ne bamuzza entebe, era ne bamufunira omuntu akola ki, amulabirira, kubeera nagendangayo mulaba paka lwe bamusiibula ne bamuzza. Bwe baali bamuzzaayo nze kennyini nagaana. Banansonyiwa. Nagaana, era bwe nagaana bantwala ku poliisi bansibe. Nga kiki ekya lwaki wagaana? Nagaana omwana myaka 2 gwe batwala yesimba, bw'abeera mwana we nadda nga ayavula nga ne mutoyi takyasobola genda, bw'osobola okukkiriza bamuzeeyo? Kiki kye baali bamukoledde? Bamulemaza bulemaza n'afiira ddala ebinywa, era kati ayavula bwabuzi. Yafiira ddala n'ayonoonekera ddala, era tebadda. Lumu baŋŋamba, "Vuga omwana oyo omuteeke ku kkubo wali, tugenda kusigala nga tumuweerera." Owulira, tugenda kusigala nga tukola ki? Tumuweerera ku ssomero. Namuvuga ne muteeka wali ku kkubo ne tubeera awo, tebajja kumunona kubanga baali bagee bajjanga munona bamutwale ku St Martin asome gye bamuweererera. Tebadda paka kati. Oba baali bamufunirako just obuyambi? Simanyi, era ndowooza baali bamufunirako sente. Kyesijjukira, balina kye bansayiningisa lwakuba nalina obusungu obungi obw'okujja okunkwata nga ate ono omwana gwolaba yammenya nze naweeka omwana ono nga bw'omulaba mu bukulu bwe. Natuuka n'okumuta olumu nga mpuya omugongo gukutuka awo wammange wa musoga n'agwa nga simpulira ngenda kwabika mutima. Mulwadde, amagulu gamuluma, yenna yajjula amabwa, ebyuma byamukosa, owulidde? Naye nze nembonaabona nentuuka, naye Mukama Katonda nanyamba, kati ali awo ayavulira awo. Nabasiri agamba nti amaviivi ge gonna kati gafuuka biwundu n'engalo, ate nga takyasobola wadde okutambula, nga n'okugenda emmanju kimufuukira ekizibu, nga yeetaaga kagaali na kusoma bya mikono. Embeera eno gy'oyitamu, osinga kusinkana bulumi ki? Engeri kati gyenjavula obwavuzi, obulumi bwo bungi kuba njavula bwavuzi. Engeri nga ntambula nkwata wansi, ennaku zino sikyatambula nga we nali ntambula, bwe obulumi bungi, ate n'akagaali kaafa. Akagaali ko kaafa, sikyakakozesa. Ebiseera ebisinga mbeera wano kuba saagenda wala kuba njavula bwavuzi. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 17. Ah, twogere ku kusoma. Wasomako? Nasomako, nakoma mu P3. Kati katugeze ofunye chance, omuntu nakuwayo chance ey'okuddayo osome, oyinza okukkiriza n'osoma? Kituufu ekyo, siyinza gaana, nyinza okuddayo nensoma. Ki kyogamba nti mpulira njagala kusoma? Njagala kusoma fashion. Njagala kusoma fashion and designing. Bwe wali ku ssomero, obulamu bwali butya? Abaana bakuyisanga batya? Eri gye nali, bo tebampisa bubi, bampisa bulungi, bannyaniriza. Tebankolako ffujjo nedda. Banjagalirawo gye ndi ne bannyaniriza. Kati akagaali ke baali bakuwadde kalagawa? Akagaali mwe kali mu nju, naye kamenyeka, kati tekakyalina makulu, ate ne mami takola, talina sente zigenda kalongoosa. Saawa zino tolina ka bizinesi kona, tolina kintu kyonna kyokola? Sirina, omudaala baagutwala, ate sirina sente, owulidde? Nze maama, nze taata. Akagaali ko kayinza okunyanguyiriza kubanga wembeera nako nsobola otambula yonna yonna gye njagala ya. Akagaali kafaanana kati kanako oku Kano sikasobola kubanga Kaliwako n'akagaali kogamba? Sa emikono bwenti, kenkozesa emikono kuba ko mba nsobola, naye kano ak'okusindika mba neetaagamu omuntu okunsindika. Eh, ogamba kano akayina kino ekigundi kya wano mu maaso kosinga okwagala? Kenyini. Kati ke wali olina ke kano akaaliko okwesindika bwe kati? Ate nga ebiseera ebisinga nyinza okuba nga ngenda wala, naye nga saa kasindika lugendo luwanvu, nga neetaagamu omuntu ansindika. Kati okyasobola okuddayo n'osoma? Obwongo bukyali kirya? Obwongo bwo ntegeerera ddala ddala. Nsobola okuddayo nensoma, sikiinamu buzibu. Ayavula, yeetaaga okugenda manju, yeetaaga ate naddala enkuba nga bweba nga etonnye ayisibwa bubi, kuba kati wano waliwo amayinja. Ayavula bwavuzi akozesa ngalo n'amaviivi gano. Kati amaviivi gano gatuuka ne gajja amabwa ne gazimba bwe gati, naawe n'obeera ali n'omusaasira, naye ng'ekyomukolera tokola ki, tokirina. Kati we tuba tufunye omuntu ndowooza aba oba asobola okutuyambako oba kukisimanyi, naye nga akagaali bwe baba bakamufunidde ekyo nakyo tukyeyanzizza, aba tuba tusobodde okufuna akakola ki asobola okukamufunira. Naye kati nga bw'omulaba oluusi aba ayagala okutambulako agende wali oba wali ewakiyama, naye nga nawo takola ki, tasobola. Waliwo embeera weetuuka nga amagulu gano gonna gabise. Bw'oba oyavula wano waliwo amayinja, ofuna amabwa, ate gy'okoma ofuna amabwa oba tosobola kuddamu kutambula neera. Ogenda linda gasooke gawone, obeere awo ng'otudde bw'otyo nga tosaana kuva wano kudda wali, oba ofunye amabwa. Ate sirina gloves, nkwasa wansi n'engalo oluusi zifuna amabwa, nobeera awo nga obulamu tebunyuma. Prosi Namwebe yali yeekolera era luno jjuuzi aba KCCA nga batereeza akatale k'e Kaleerwe, omudaala gwe baagugyawo mu bulumi ne bamukomya kuba we yali aggye ssente zimulabirira. Ssentebe wa Kiwonvu zooni e Mulago, Kawooya Seviiri, agamba nti amulabidde emyaka egiwerako n'ategeeza nti singa wabaayo amuyamba okusoma ebyemikono n'akagali mw'atambulira asobola okuvaamu omuntu ow'omugaso. Ayagala kagaali ye k'asobola okwevuga, so si kaakumusindika buki busindisi, kubeera abantu tojja kubeera awo kusindika mwana buli ssaawa, ojja ku tebaalye tebaalye. Kati ebiseera ebyo omuntu ng'olengako ku bunyanyanyanya abaana nga tebaalye, kati obeera awo kumusindika onomusindika paka ddiwuyo akuze, kati emyaka gigenda mu 18, akuze tasoma. Yakoma okusoma ku St Martin kuba yalwawo okutandika okusoma, yakoma mu kyakusatu, naye ng'obwongo bwe nnaayina buyitirivu. Pulaani era nze sirina, sijja kulimba, eyokka gye mbadde nyimiriddeko ey'okugenda okusoma eby'omu mutwe, sirina pulaani ndala yonna. Ate nze atalina ssente nkole ki munnange? Mbasaba buyambi bwammwe, munyambe mu bintu by'okutambula n'ebyenfuna. Mami takyakola, tetulina, mami talina mulimu, takola, ate nga yalina otubeezaawo. Nsaba buyambi bwammwe. Obulema bwe tebumuziyiza kukola kintu kirala kyonna ng'omuntu omulala yenna bwe yalikoze, ojjako magulu. Ate n'ekirala, singa bamufunira akagaali, bamufunirayo akagaali kano ak'emikono, ayinza okukakozesa n'atambula okutuuka wayinza okuba nti wakolera. Kyendaba ekyo si bwe buyambi bwendowooleza omwana ono nti buyinza omuyamba. Byatumwebaze Godfrey, Soroti TV, Omunyo.